phone. Abadde musajja ddala ddala. Obulwadde buno butambudde bannange, obulwadde buno butuliddeko abantu baffe. Ebbanga teribadde ddene nnyo, omwana wa ttono lyalwalidde. Mwenna abantu eyo ssenyiga mumulabye ng'atambula mu bantu bo, tunalowooza nti alina ssenyiga. Naye wakati w'okumugamba nti alwadde COVID ne wano we tuyimiridde ebadde wiiki ng'emu. Ateekwa okuba yeekanga nnyo kuba stroke yamukuba. Nawaguza ku lw'omukaaga ne ngamba kaŋŋende ndabe, lwaki omuntu ono ayogera ennyo tayogera? Naye ku ddakiika eyo baaba tetwakiraba ng'atudde bw'ati ng'atalimu yadde ettondo ly'amaanyi. Pawulo yali musajja w'amaanyi nnyo nnyo nnyo, extremely strong. Ng'adduka kilomita 3 olunaku, asitula ebizito by'otasitulika. Asobola otya mu ddakiika wayi okuba ng'aseeberengeredde bw'atyo? Kumba omulabe kye yakola kyali kirala. Ng'atudde ku lubalaza lw'akafaananyi nkalaba mu ntebe bw'ati, nga n'ekigambo tewali kifuluma, tewali kyali kifuluma. Sitrooke eteekwa okuba yali yamukuba. Owulidde? Ne tulyoka tuyiye amagezi tuyongere tulabe obujjanjabi buno tubukyuseemu tutya. Tuutwo tudduse ku Sande tugende tukebere. Nalina mutabani wange omusawo Isma Kawoyera mwebaza kuba yambi yalwana. Kati baba bajja nga tugamba lwaki okusobola okulaba omukka ogwenkana mu mawuggwa omwo afuwe ku baluuni. Austin n'angamba tatera kumpita ssenga, mpita mami byonna ebyo waffe byatabuka, ffe basenga mami byonna. Mami, daddy tasobola kufuuwa, ali between consciousness and unconsciousness. Nenkyuka ne ngamba Isma pulaani ekyuse. Twayingira eddwaliro ly'ekibuli ne batugamba oxygen levels ziri 74%, tebasobola kumuadmitinga. Ne tubeerawo ne tusiitaana ne tufuna ambulance ey'ekibuli, nga tufunyewo first aid eya oxygen kubanga kyali kyetaagisa awo wennyini, nga yeetaaga a high dependency unit gye yeetaaga okubeera ng'atwalibwamu. Kampala ajjudde Isma musawo ne musawo Rona Mijumbi mwebaza kubanga ye yali emabega nga ye risaacha yanoonya wa omuntu w'ayinza okugenda mu budde buno w'anaasobola okusanga ekitanda ekiggule mu ICU, nga Kampala yonna ejjudde. Bwe wayitawo eddakiika 3 ne walabikawo ekitaala ku Paramount, awo emirambo gyagwa 5 mu abantu bafa ng'emmotoka zisimba, ambyulensi zisimba, emmotoka zireeta, nga bayimiridde banoonya ekitanda tekiriiwo. Ekitanda kifunika kitya? Kifunika muntu afudde. Bannanga abagamba COVID taliiyo gyali atta. Naye bwatyo yatuze omwana. Mwambale masiki zammwe, social distance, munaabe mu ngalo, mukozese sanitizer. COVID ono ekika ekyazze kitemu. Sande twabeerawo, twavaawo 6, bano baavaawo 3. Nani tambudde mu ambyulensi ya musawo, twavaawo 6. Naye nga ali serious, ku Mande n'ayingira critical. Sukaali yajja, ne bwe yali mu ddwaliro na stroke n'eddamu ku olwo lwa Mande. Ne balwana, sukaali yalinnya emirundi ng'etaano atabangako na sukaali. Ne nzijukira nga ne taata wa Isma yalwala naye sukaali n'alinnya nga talyangako na sukaali. Ebizibu bingi na bleeding amunda. Bwe ziwera ssaawa ng'emu awo n'atandika okutendewererwa n'akolapsinga, never resuscitating. I think they resuscitated for over an hour kubanga we zaawera ssaawa 2 n'eddakiika 4. Omutima gwa Pawulo ne gukoowa.